nga leero omujisi y'emikono era abayizi abakola ebibuuzo by'omusanvu leero batandise okukola ebigezo byabwe mu butongole era nga ebibuuzo mu masomero agamu bituuse kikeerezi nga wano tuzzeeyo ku ssomero lya Salama School for the Blind tulabe ddala embeera eri etya abayizi basobodde okukola ebigezo byabwe bulungi nga wadde waliwo enjaga eyatuuseewo era nga n'olunaku lwaleero essomero lino omuyizi omulala yafudde bali baweza abayizi 12 era nga wano abayizi bannaabwe balitesitese bagenda kuziika enakanyonyi emukono era nga n'omukulu w'essomero leero taliiwo nga yagenze kuziika naye nga tuliwo ne mukulu Ssomero mpagi agenda tubuulira essomero lyoli litya abayizi basobodde otuula bulungi ebigezo byabwe eppepa yaabwe esooka twagala otubuulire ebigezo bigenda bitya mu kaseera kano ekituufu ebigezo abaana batandise wadde bikereyemuko olwaleero bali mu mbeera si mbi nnyo naye lwakuba nti okwosa jjo bafunye amawulire ate agamunnaabwe okubeera nga yafudde kale babigenzeemu n'okunyulwa okw'amaanyi naye nga wembamanyi nti abaana baffe bekkiririzaamu nsuubira bagenda kukola ekisoboka okubeera nga bayita ebigezo ebyo so kye kikangalo ky'omuliza naye yafudde olunaku lw'eggulo kye kikanze bayizi bano kigira bakosa nga bakola ebigezo byabwe ng'era nti babadde ne munnaabwe ebbanga lyonna tekiyinza butabakosa naye olw'okubeera nti bali ku final examinations zaabwe nga tebalina kyakkola nga balina okwekkiririzaamu okukola ebibuuzo so mugezezaako okubudaabuda abayizi bano okaba nga babeera mu mbeera eri ebasobosa okuyita ebibuuzo tugezezaako era mu nnaku nga 2 twabaddewo ne kapati kaba P7 twabadde tulina babadde balina osanyuka naye ffe twakoze kusaba gye twavudde pate yaabwe okwongera okuba kansolinga n'okubagumya weto pate yaabwe nga P7 weyagenze nga tuyita mu kubasabira n'okubeera nga tubagumya nti ebibuuzo bye bya bulijjo babeere bagumu era tuli shuwa bagenda kubiyita so ey'embeera y'essomero ng'ogyeko bana bali mukola ebibuuzo ate bali embeera endala okutwaliza owamu babayizi bali batya n'essomero ng'essomero ekyamazima tubadde tutandise emitima gyaffe okugenda nga gigumaagumamu naye ate bwe twafunye embeera eyatuguddemu nti n'omuyizi omulala yasobodde okufa egamba ate emitima gizzeeyo mu mbeera eri gye tubaddemu akaseera akayiseeko naye ssomero weriri abaana olwaleero lwe batasomye kubanga bali mu bibuuzo bannaabwe era essaawa eno tugenda kuziika muyizi munnaffe okubeera nga obulamu webuto naye ng'essomero tuli mu mbeera era eteyagaza ekyamazima ne wetuna ku compound teri nga bulijjo webeera so abali ba BBSKATI final yaffe tugabo batuusaako mulabe engeri abayizi ono gye bakolamu ebibuuzo byabwe era tutuuseeko ne tulaba abamu babyekolera bokka abalala balina ababavunulula okaba nga bajjuzaamu ki answers ezo so mawule gaffe agaddako gonna gambuuze n'ageesigika mujja kulaba engeri abayizi ono gye bakolamu ebibuuzo byabwe n'engeri embeera nga bw'etambula ku ssomero lino kale webali nnyo Ronald okututuusaako ebiva erudda eyo naddala nga baali bankava mu kika